Leero tugenda kusoma eddagala eriwonya ettalo essindiikirize n'eribuuke. Ebiseera ebisinga ku ffe ffenna tuyina baganda baffe abaalwala ettalo ne libafuukira ekizibu naye nga tebamanyi kyakukola ne bagenda ne babalyako ssente ez'obwereere. Ne wabeerawo ku ffe nga tetulwala ku ttalo ng'era tumanyi liruma litya. Naye ng'ate eddagala likuli ku nnyindo oba likuli kumpi naawe awo erisobola okuwonya ettalo. Tugenda soma eddagala eriwonya ettalo n'eddagala eriwonya ebigenge n'ebigenge biruma bikufuukira ekizibu. Naye mu kutandikira ddala amannya bampita Dr. Kansewa Lirodede mu magezi. Musibye mutaba tabani bange ne bawala bange omu ne bazzukulu bange. Muganda wange w'obeera ng'olimpya ku channel yange eno nkusaba osubscribing channel yange eno obeere ng'onneeyunzeeko. Era w'owulira ati nno guno omusomo gukunyumidde oba g'amazima gukukutteko nnyo osobola okuguweereza ab'enganda zo ne babeera nga nabo basobola okwejjanjaba ne tutambulira ku peesa emu. Mu kutandikira ddala tugenda sooka tusome ebigenge kye ki. Ebigenge kirwadde ekiruma abantu naye kizibu kutegeera ti nno ebigenge bikuluma. Kiyinza ottwala emyaka etaano ku ebiri nga tonnafuna bubonero bwa bigenge. Naye ebiseera ebisinga osobola okugenda mu ddwaliro obulwadde ne bubula n'ogenda mu ddwaliro obulwadde ne bubula. Naye obubonero obumu bw'osobola okulabirako ti nno walwala ebigenge bwe buno. Ebigenge webanga biruma omuntu bisooka ne bireeta ebisente nga biringanga biguuna naye nga biringanga bisente. Webimala ebyo ebisente ate ne bifuukamu amabwa agatawona. Amabwa ne gasooka gakuluma ne bagamba nti nno gamazima alabika yafunye obulwadde bw'abazira. Naye nga ate tolina bulwadde bw'abazira naye nga bigenge ebyo bikuluma. Bwe kimala otandika okusannyalala n'osannyalala omubiri gwonna. Ekivaamu mu kusannyalala omubiri ne gufa obusimu bw'okuwulira nga ne w'olinnya ku lyanda towulira bulumi. Nga ne we bakwata ne bakusala towulira bulumi. Kitegeeza biba bikoze era w'otabeera mwangu nnyo kujjanjaba oba kwejjanjaba ebigenge bisobola okukuulako omukono ne gugwa wali. Bisobola okukuulako amatu ne bigwa wali. Bisobola okukuulako akasolo gw'omusajja ne kagwa wali. Ebigenge bya ttabbo nnyo. Naye waliwo eddagala erisobola okuwonya ebigenge bino. Bw'obeera nga owulira ti nno oyina obubonero bwe njogeddeko kko ogenda funa oluwooko. Bw'omala oddufuna oluwooko muganda wange ofune emirandira gy'oluwooko. Bw'omala ofuna emirandira muganda wange gyanike. Wejimala ojjanike gifuule pawuda. Wemala ogifuula pawuda w'onaaba kwata mu pawuda waffe omwesiiga omubiri gwonna kuba olw'ensonga tomanyi butwa oba tomanyi buwuka we buli. Butera nnyo ebigenge bino bitera nnyo okuluma ku bigere bitandikira nnyo mu bigere by'omuntu naye ate gye bikoma okubeera ku bigere by'omuntu gye bikoma okukula ne byambuka omubiri gwonna. Kati kiba beta okwesiiga omubiri gwonna n'omala okunaana weesiiga omubiri gwonna n'okkakkana. Ku makya n'olweggulo kitwala kisaana n'oweesiigira omwezi mulamba ojjagenda okomekereza ng'owonye. Tuzze ku ttalo. Ettalo we libanga baali bakusindikidde ku ttalo oba nga wabuuka bbuuke oba nga tomanyi gye lyava ng'ettalo likuluma likufuukidde ekyambika. Ettalo liruma nnyo n'owulira nga ofa. We liba likutte tugeze ku mukono guyinza okutujja ekiro kiramba nga teweebase. Naye ogenda kufuna eddagala lino ligenda kuba lya bwereere. Bangi ku ffe tumanyi ekiswa ekifurufu we kiri. Ofuna ettaka ly'ekiswa ekifurufu w'omala ofune ettaka eryo n'ofuna ebikoola by'oluwooko w'omala obifuna ogenda gattaamu kamukasa
bomalo gattamu kamukasa biyenge bomalo biyenga ogattemu lidi eddagala lyaffe erile erie chiswa osige ngoza wansi tosiga ngoza waguru tugeze ettalo bali kukubye ku muguru bwo bali kukubye ku muguru bobango osiga siga nga oza wansi toyambosa kuba ettalo lino oba busagwa buno obutambulira mu ttalo butambula budda waguru kati buliwo siga ngoza waguru oba obuyambyeko okutuukiriza omukolo gwagwo ate okwambuka paka ku mutima ate oyabikoofe kuba ettalo bwelitambula ne kutuuka ku mutima ojja kufa kiba beta okubeera nga osiiga ozza wansi so that ettalo lifuluma bwe liba nga liri ku mukono osiiga ozza eno ku ngalo libe nga lifuluma siga ku makya n'olweggulo era naawe ojja kugenda okukomekereza nga lyabise ngero owonye ntuna eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabagamba ziba ennaku bbiri ng'esammulanga munyarwanda ng'ekola olinywera mu mata ntunda eddagala lya muzina kyalo ozina n'ozina n'ozina gwe omusajja ayagala okuzina kye bayita okuzina era gwe ali e Bulaaya abali mu nsi za Europe zonna eddagala ndikusukumira ne kutuukako mu bwangu ddala ndikusukumira ne kutuukako okutandikira ku DHL Sky Knight ne posta nga kuliko ebbaluwa ya agriculture era gwe ali mu nsi z'e Dubai nawe nkusukumira eddagala ne kutuukako kuba nina omusuubuzi aleeta eddagala eyo kumpi buli wiiki ajjayo era ntunda eddagala ly'omukisa ery'okuweebwa ng'oyagala kuweebwa oyagala kubeera ng'oganja eddagala erikomyawo omusajja eyakukyawa eddagala erya ebizugo ebyerusa n'obeera ne kasikini akaba bebi ebizugo ebifuula omuddugavu gamazima n'ofuna ka chocolate kala kali akalagirwa ne bagamba wawawa African girl ng'anyirira okwekutula talinaamu kabalabe n'akamu nalyo nditunda era bijjirako sabuuni ne oil ntunda eddagala erigeza akabina eritereeza face eddagala eritereeza ebbeere erijjako mugaba enkovu muganda wange ntunda eddagala erisika ebigaaga era nga tulina basenga abasika era tusomesa abantu ebintu by'ekisenge oba tusomesa abantu okugwa.